Ekitongo ky'KCCA kiri mu katuluba lw'amasomero ga ddala 5 mulimu okulwako ebbaluwa z'abayizi baziyita pass slips ez'abayizi abatuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu mu mwaka 2019 okusinza ku bakulu mu kitongo ky'ebigezo mu ggwanga kiineebu. Waliwo yakimi ebiwandiiko by'abayizi abawaddeyo 13.72 mu masomero 5 mulimu nakati bamanyiwa amayitire gaabyo. Slips in question were duly printed by UNEB, signed for and taken by a designated office of Kampala Capital City Authority, KCCA, as the norm is for all PLOE result slips. Choka director mukitongo kino Nangosi ya Mike Masiche agumiza abanda Kampala nti bakutula n'ekitongo kya KCCA balabengeje bagenda okuddamu fulumya empapula z'abayizi bano bupya. Twagala okubategeeza nti waliwo enkola n'okutegeeragana okutuukiddwako wakati wa kitongole ne KCCA nti abayizi bano abawera ddala 13,972 bagenda kukolebwako era bagenda kufuna obupapula buno amangu ddala n'okuva kati we twogerera. Noolwekyo abazadde n'abayizi n'amasomero tubasaba amuleke okweraliikirira kubanga kino kituukiddwako era kikolebwako. Mungere mu kitongole kino kitegeeza ng'enteekateeka y'okuwandiisa abayizi abanaatula ebigezo ebyakamezo eby'omwaka guno bekugendera ddala mu maaso nga n'ebisale tebikyuse nnyo okuva ku ebyo bya bulijjo. Mukulu ayogedde nti nno okuwandiisa abayizi bano ab'ebibiina byonsatule kwatandika era agambye nti okubawandiisa kugenda kutwala emyezi ebiri kwatandika mu mwezi ogwa April era kujja kugwa mu mwezi ogw'okutaano ogwa muzigo ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu. Bano era basobola abataasobola okwewandiisa ng'ebbanga teririnnaggwayo ettongole okwesa obudde obuteereddwawo wadde nga kasibi kakweyongeramu. So abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu baneewandiisa mu mwezi ogw'omukaaga bajja kuba basasula ensimbi ez'okwewandiisa bajja kuba bazisasula emirundi ebiri. Bajja kuba basasula engassi ya 10 oba 100%. Bo aba senior eyokuna ne senior eyomukaaga bajja kuba basasula kitundu bitundu 5 ku 10 ku muwendo gw'okwewandiisa gwe baali balina okusasula. Ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga era kizzeemu okulabula bannannyini masomero bagufudde omugano okulyazaamanya ensimbi z'abayizi tebeesibe bbiri kubanga amateeka gaakulamula. Ekintu kino kimenya tteeka singa omukulu w'essomero oba nannyini ssomero asaba ensimbi ezisukka wano era kiriko n'omutango oguweebwa oguwera ddala 40,000,000. Kino kirambikibwa bulungi mu tteeka erifuga UNEB erya 2021 akatundu 33. Era ekitongole kitegeezezza nga gavumenti bw'egenda okusasulira abayizi abali mu masomero ga bonna basome kyokka nga bano balabudde abaddukanya amasomero gano obutagezaako kwetantala kuwandiisa muyizi atali mu luse luno. Haruna Luwangula, Deota TV, Amasukkulumu.